Kubanna Uganda obukadde na mbutano obukadde bubiri beba singa okusomozebwa mu kuwulira nga kino kyawaliriza ekibiina eky'obwannakyewa Uganda Federation of the Hard of Hearing okukola okunoonyereza okumanya abantu ab'ekikula nga kino bye basanze mu kaseera ka COVID-19 n'omuggalo. Okunoonyereza kuno kwakolebwa mu district 3 okuli Luwero, Kyenjojo ne Bududa. Ripoti yaffe ey'omwaka oguwedde kyazuulibwa nti abantu bano baakosebwa nnyo, naye nga olw'okuba nti ebintu ebyo twali tetubyekakasa bivudde wa era nga tusobola kumanya butuufu bwabyo, twayongera maaso okuba nga tukola baseline survey tuzuulire ddala kiki ekiri wansi ku ground. Ebyenfuna byagootaana nnyo nga essente abantu ze baali bayingiza abantu abakulira amaka zaagwa nnyo okuva ku average income, gye tuyita average income ey'omwezi, okuva ku 17,500 ne zigwa ne zituuka ku 300 ng'omuntu zayingiza omwezi omulamba. Bw'abadde asoma ebyafulumidde mu alipoota yaabwe Masitula Nalubwama, nankulu wa Uganda Federation of the Hard of Hearing, ategeezezza nti abalina obuzibu n'okuwulira ebitundu 42 ku buli 10 be baafiirwa emirimu gyabwe, ate ebitundu 97 ku buli 10 be bataafuna buyambi okuva mu mbagabirizi n'enteekateeka za gavumenti, so nga n'okusoma bakitaawe tebaakufuna kubanga kwali kwa mitimbagano. Ebyemirimu ebyenjigiriza kyazuulibwa nti abantu abatawulira bulungi baakosebwa nnyo era nga ripoti eno gye tukoze eyina recommendations. Engeri gye bafunamu amawulire era ekirwadde ekyo kyabaakosa nnyo ne basigala nga kugenda ku lugambo mu katawuni okuwulira nti bannaye kiri kitya, Museveni agambye atya, biki biki, oba okitegeera nga y'engeri gye bafunamu amawulire. Nalubwama ono wasinzidde n'asaba gavumenti babazimbirewo amasomero gaabwe baleme okusigala emabega mu nkulaakulana. Christ for the Vision Primary School for the Deaf eryo jo teryagulibwawo ate nga lyaliyamba ku baana abalina hearing loss. Ripoti eno gye tukoze eyina recommendations nga tugezaako okubanga tukubira omulanga eri gavumenti okubanga nti bakoppa ku nkola endala ez'ensi endala kubanga ensi endala zaateekateekawo embeera okulaba nti abantu abaliko obulemu mu nsi zaabwe bafuna okuyambibwa. Dr. Masiga Samsoni okuva mu minisitule y'ekikula ky'abantu n'embeera mwe bawangaalira ategeezezza nti gavumenti egenda kukisaako essira. Ekintu ekitaliiwo kye tubadde tetumanyi ffenna kye kya captions okuyamba abantu abaliko obulemu aba hard of hearing. Bulijjo tuprioritizinga abali deaf sign language kati ng'ensi tugendere wamu nga tutegeera nti captions ziyamba abantu abali hard of hearing. Mu kiseera nga Uganda erwana okusenvula okutuuka mu luse lw'amawanga agasuumuseemu mu byenfuna kiyite middle income status, wakyaliwo okusoomoozebwa mu mateeka n'enkola ezisoomooza buli munnansi okwenyigira mu kuganyulwa mu nkulaakulana. Sarah Nakandi, CTV, Enjuba Egoloobye.